Mba mikwano mugamba muti ya kansubire nti mli fine nange ni fine mba niza nyo kuflora hair and faces. Mba mikwano mulimu abantu abamu nga batya okutandika business. Namala emyaka n'emyaka nafuna n'abazzukulu n'abazzukulu ne bakula naye ng'akyakozesebwa. Mulimu abantu abamu ng'asobola okuba ku mulimu guba kwa government ng'ogwo nga gubadde kumusasula naye ng'alinayo bu side businesses okisegera ng'oba akawungeezi agenda n'abukolamu ng'oba oluusi eno gy'akola akolera ssaawa n'agenda ate n'agenda ka business ke oba akolera nnaku mu wiiki n'akolamu ennaku ssatu ennaku endala n'aziteeka mu bu business bwe oyo gy'ali oluusi omu n'abeera nga business eyo manyanga business yaziteekayo naye n'ateekangamu abakozi n'abala in case oba wabaddewo ekintu kyonna kubanga tosobola kubeera nti nno ogw'omulimu nti ojjukira sigugu oba okitegeera essaawa yonna ebikyuka oba kampuni neggwaawo oba naawe kennyini bakama abo ne bakugamba nedda genda onoonyaako ewalala okitegeera ng'oba oluusi bakulaba nga tokyasobola kukola ki oba oluddewo myaka nga gigenderedde nga bizinensi eyo esobola bavubuka okitegeera nga tokyasobola naye ate kati oba oyina okweteeka mu kiri tinange nnina okukola ogwange nnina okukola ogwange kati mulimu abantu abamu kati olaba mbuno obwakadaama bwaffe nabo buliko emyaka okitegeera buliko emyaka jjayo capital genda ewaka otetenkanye mulimu osobola okutya n'ogamba nti oba ebizimbe okitegeera ebizimbe bya bbeeyi ebizimbe naye noonya owali gwe ki ensawo yo weejya okitegeera ensawo woba oli mufunampola era genda mufunampola okitegeera waba capital waawera genda mu bantu ki genda ku kolansi oba okitegeera naye nga totya kutandika ate buli bizinesi yonna oba ogikutte bulungi efuna mubeeramu abalina akatengo mwate wenaakola bizinesi ate nesitalya amanya nesitako nebitatambula bulungi mukwano kasita oba nga wokyetaddemu toligikola bizinesi okitegeera ne bw'oba otandise n'ogamba oba banajja oba tebajje omanyi mulimu abantu abamu nga osobola okweteekako gwe kennyini olulimi olubi ate n'otakolera ddala bizinesi naye gwe gamba bugambi nti nnina okukola bakasoma balina okujja nnina okufuna amagoba eyo negativity ekuveemu okitegeera negativity eyo eba erina okkuvaamu ng'obeera ku positive side yokka ng'oyagala okukola nze nkubuulira katonda naye ayamba yeeyambye okitegeera gw'oli awo ogamba oba nnaakola oba siikole oba okitegeera lwaki oba weemalamu amaanyi ago n'ekyokulala ekibalemesa abantu okukola gundi obutafuna information emala ku bizinensi eyo researchinga ku bizinensi eyo mulimu bizinensi emu nga yo mu butuufu olina okuteekamukko ku bwongo n'obudde okugisoma okugibala nti kati bwe nkola bwe nti bizinensi eno ejja ttambula bulungi bizinensi eno esaana wano bwe wati ne bwe wati okitegeera n'ofunayo ku banno abaali bazikozeeko oba abakola business minds n'obeebuuzaako okitegeera obeebuuzaako ku ki nti njagala kukola bizinesi bweti n'okola risaaki oyagala kukola hardware okitegeera hardware tojja giteeka mu bantu nga ekitundu kyakulaakulana dda oba oyina kutetenkanya
olabe nti kino kitundu kivayo buvi bazi tebanaba kubona mayumba wanono wasobola okukola obufofufu obwo obukulu obukuzi okitegeera okola erisaaki amala osobola ate togamba nti ate nyina kapito mutono sijja tandika buli sente etandika totya nti ate emisolo era oba oyina ogisasula landlord oba oyina omusasula wabula gwe oyina ku makinga sure sala amagezi gonna okulaba nti ki ofuna bakasitoma bwakuba kutunda online bitundireko kuba kati kyekiriwo bitundireko langa genda ku kyalo obagambe nti nina kino bwekiti genda mu machachi bwoba osaba bata abantu abo yogerako nabo tina business bwekiti nkola kino bwekiti nebwekiti okitegeera mu bantu abo boogambe bajja kujja bakuwagire naye temutya kutandika naye gwe n'olemera mu bukozi mukozesebwa okitegeera osobola okuba nkozesebwa naye nga olinayo ka business ko naye mulimu ono nga yeye ali awo ali mu kimu wagobebwa wano ngadde ewalala wagobebwa wano paka wo paka mukwano nedda mukwano oba oyina okuba nti ki ate n'okozesebwa oluusi otuuka ekiseera n'okoowa okuboggolerwa okuyisibwa obubi naye ate wobeera nti no ofunvubira n'ogamba naye kati mbisibizibwa bubi kansevinga akasente kange mu butuufu nange neekozese nze nkubuulira kwolina kumakinga sure nti ofuna bakasitoma muveemu akatengo bannange okozesebwa otuuka ekiseera n'okoowa